Nsaba owe esala eri abantu abeera ayina akatini kwantu okuba kwerekereza nagamba kankaweeko ngeri mata mukisa n'omwami omu yankubidde kasana anteraka ekyo ebiri ekyo bannange neyazanenyeyazanja alaba wekimusinga okwagala kwahera nekudunia ayagaze yempeeyazamu teyayangubawa Banja mwalaba emboozi ya Salima ne mungamba mwagala mujje mumulabeko wali wano banda nkubira kasimu kuleteebu terebo gy'obuze ku Salima muswawu mwina basira mpiirize nnyo kubanga tusaddaaka tuli mu nnaku ekkumi ezisembayo Katonda ajja okubanga yakusasulamu obulamu bubeera ate nga butambula nga bugenda mu maaso kale sijja sukawo nnyo wano eno naye akamere kano bangambye ngeri yajja mwe tusangawo abakyala abala abaliwo nabo tubayeko ku kapakeji ka mata mukisa jajja waliwo akamere kano mata mukisa agambye wembanga nga tugize angambye kukasosangawo abalala abakyala abali awo abakyala kati no nate kati tebumala era kati maama bebi gwenze naye yandirubiramu awo leka soketuwa abalala akamera kavudde umibi bamuyita mata mukisa Mata Mukisa yafumbye package y'abantu ng'ebikumi bibiri n'okusukawo leero. Era leero obedda tujja tugabira abantu emmere mukubo paka etutuukidde eno. Naye yagambye Salima yakutaddeko nnyo essira ne banneyiba banaba bali ebbali. Lwakuba ate ngenza okutuuka eno nkakaweddewo. Mata fumba ye endala. Afumbeyo akamera akalaka tuuka. Kale ki ky'ogambayo abantu Salima?